Mkama wafe Yesu Kristo yebazibwe. David Luyimbazi nze nkubuuza ko mkama kuwo mukisa. Njagala kujjukiza kino olwaleero. Woli oyinza kuba ng'oli munakuwavu, oweddemu essuubi, oyinza kuba nga ne by'olowooza bingi nga n'ensowulire eringa ekwetamiddwa. Bayibuli etulaga mu kitabo kya Yokaana essuula 14 olunyi olusooka n'olunyiriri olw'14 egamba nti buli ky'onaasaba nga ng'okkiriza mukama agenda kikolera. Ate ndamu neekulaga ku lunyi olw'18 nti siribaleka ndibeera wamu namu era ndibeerano ndibaweereza omubeezi ng'omubeezi oyo ye Mwoyo Mutukuvu. Saba Katonda nnyo buli lunaku okufuba okulaba nga akuwa Mwoyo Mutukuvu. Omwoyo Mutukuvu oyo ate omusabire gwe mukyala wo baawo abaana bo mufami n'emikwano gyo kubanga Bayibuli etulaga nti talina mwoyo wa Katonda oyo si wuwe. Njagala olwaleero okujjukiza ekyo n'okuzaamu amaanyi nti ky'osaba kyonna mukama amaze okikolera, ky'okkiriza mukama amaze okikolera. Ne bw'okirowoozaako bulowooza kasita oba ng'okkiriza bino bikolebwa eri abakkiriza. Katusabe mu ddakiika emu. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi, tunuulira omukyala oyo, tunuulira omwami oyo abadde aweddemu essuubi essaawa eno, naye Katonda waga nti tolituleka kubanga oli wamu naffe okutuusa ku nkomerero y'ensi yonna. Taata gwe mubeezi asinga okubeera ow'amaanyi, atukuuma mu biseera eby'obuzibu, mu biseera eby'ennaku. Taata muyimuse, muzzeemu amaanyi, muwe essuubi, mubeesebeese n'essaawa eno waali, alabe nti bwe babanga bonna abamuli okumpi tebagasa, gwe omubeesabeesa era okumpi naye. Omwoyo Mutukuvu muyimuse, musomese, muguyidinga mu buli kyakola kubanga wamusuubiza. Nkwebaza Katonda kubanga olidde essaala eno era omukolamu omulimu. Kati gwe aliwo n'essaawa eno andaba, kkiriza nawe osobola okuddamu ekyandiikibwa ekyo nti Yokaana essuula 14 olunyi lwa 14 n'olulala lwa 18 mukama akuwa omukisa. Tuba mukodo wa saala wano ku Great Celebrationz esembayo Z ku Facebook na ku YouTube. David Luyimbazi, Shalom.